ding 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 babu bang bang katika nsoke ntandikire erinti emikono waggulu hey ono yatuzanyuza ono yense bwe bayita Mr. Koko mbebaza okuwagira bine byaffe biri nze ndya mmere ngande nkoko ndyafumba ya muluwombo mu kibbo mwenteke. Hey woman I love you please don't break my heart my miss ma ngomba jazikis yakugala mpaka sister eliyegwe my miss yenze ya Mr. nawe yegwe my miss. I really love you, this nobody can twist me. Yeah. Zoom. Ha, ako kapia kata ingideo. Zoom. Mbajagala nkulabe. Zoom aisu zoom. Wida wano. Hey, baby. Utegeko ka tracking device. Ne kamera nkulabe ne wemba mu distance. Kankusibe ko ka tracking device. Ne kamera nkulabe ne wemba mu distance. I zoom. Zoom. Mbajagala nkulabe ai zoom. Koko. Yeah man. Chechiriwo. As in this stage just busy studio recording videos. Yeah right now akapia keko zoom era kwe mulama gwendiko kati zoom kayimba kapia nakatadeo ngakogera ku muntu nga weno mwagalwawo omuntu goyagala ennyo ngoboloza ono buli walaga njagala musibe ku tracking device menga mulaba buli walaga oba genzi katale agenzi wamba mulabako kayimba ka zoom kentaddeyo Koko Finger yasoka nkwesigino ya kasowira ding ding eyo oyo Koko Finger naye kati ngenda tekako steps ding babu bang hu nenga Koko Finger Okori Moses ze yakuyimbira emikono waggulu ono yatusanyusa ono Mr. DJ nekuyimbira nze nemompa just a kiss nja kwagala mpaka sister ereyegwe my miss nekuyimbira are you a party animal? Yes I'm a party animal. Woman I love you please don't break my heart. Woman I love you please netuyimba go down temenye ko mugongo Patarela fire this way we are fling them. Koko Finger make them sing it like an anthem. If you feel the vibe rise up your hands them. Big sound up play we lock the whole place down. Hey everybody come around, come dance with me. Come feel the vibe and with me. So enyimba weziri awo eyo wajikubere bana abana abato mwalimu Fikfa Maika Kentan Flow Sonnet Viper ranking yes. Koko nze banzala Ntebe Great B Hospital. Nenga my village is in Aboke, Elira, Northern Uganda. Wali msajja welira. It's a special delivery. I'm the Lu ambassador, dancehall ambassador. Greetings I bring. Hey, you are my brother from another father. Yeah, you are my sister from another mother. We did a verse, you know. Peace and love everywhere we go. We have to keep the love. We have to pick. Yo, no matter where you come from, no matter your tribe, you're my friend. A big tuna buff this fit to top 10. Okay. Mama wange, you are Koko. Koko wasomera wa. Natandika Kigungu Primary School. Nengenda kwa Apache P7, that's Apache Primary School. Nengenda for my secondary school aduko SS senior 1 to senior 4 environment koma Premier High School wanentinda. Yali Premier High School na alene bagitwale Kisasi. Awo nensoma senior 5 ne senior 6. Nensoma course yange ya social work in social development. Institute of Social Development MPG, it's called in Samizi. Institute of Social Development, now diploma of social work. So this social worker. Okay. After that, ningenda ke Tanzania. Nenga yes. Tanzania unaweza kola. Era bya music. Kasaba okusoma nenga kangende. My focus yange yali nyo kola music omulungi. So nalinja kala something good. So nayaga rugenda ku TZD, manye music ku TZD, kunene production endala ebintu bweli. Okay. Yali bya music era byantwala yo. Nze tata wange. Actually, my late father, rest in peace, Dad. Tata wange yali akola fire brigade. Yali fire brigade officer. Na retiring fire brigade. My fire brigade yali under police. Yali under Ministry of Works. So yali muzima moto. Abamoto babimanyi wino bagambira abazima moto abavuga motoka za fire brigade ezikize omuliro. So yali instructor yali akola navayo nabanga atavuga taxi mu airport taxi nga retirinze akola ku airport Entebbe International Airport nga tubereye ekigungu. Mulimu gwa tata wange. After that nalwala pressure
Mukama namuyita omulemire. Teyali muyimbi oba mama yali. Teyali muyimbi naye nze mama wange ngamba nti ne ba sister wange abamu ba step sisters bangamba nti taata yalina gita ewaka. Nti yali azanya gita naye nze saafuna chance mulaba nga akola ebyo. Kati nze music recently wano nagenda okulowooza ne manya nti music namutandika dda kubanga we nali ekigungu primary school ku ssomero nali already manyi okuzanya engoma eŋŋanda eyo. Engoma eŋŋanda engalabi ebirole nga mbizanya nga manyi obikola ki bikuba. So ngenza okulaba nga music namutandika dda from primary. Naye kati okusalawo nti nina okubeera omuyimbi nasalawo mu senior 2 nali nsoma nga nkimanyi nti nze nina okubeera ki omuyimbi artist. Era mu senior 2 nasalawo ne manya nti nze njasoma jasa okunyamba okubeera nti nsobola okumanya oluzungu, nsobola okumanya okubeera n'abantu bulungi, naye nino okuba omuyimbi. Mu senior 2 that's when I decided paka nenkikolera paka nenfuuka muyimbi. Wetubuuliza nti inspired ani yakwagazisa ebintu bino ebyokuyimba ate nga byali byabayaaye by then? Byali byabayaaye si abayaaye abantu bakitwalanga abantu balina perception eyo. Actually when nali mu senior 1 no when nali nkyali Entebbe nali njagala nyo brass band. Twabeeranga nyo nga fire mu airport bakolanga emikolo mingi kati ngoli twagendayo kuzipate oli situbeera ne babwerwa airport naye nga tulaba biki ebigenda mu maaso mu international airport emikolo baleeta ennyonyi empya simanyi balese ente okuva ebweru biki kati wabeerangawo brass band za poliisi nga zikuba ebintu bwe bityo kati nemba nga njagala nyo music ate nga ne muzee actually muzee yali mu brass band. Taata wange yali azanya brass band mu poliisi nzijukira n'ebifaananyi ebyo n'ebikola egimu ku airport gye babeerangamu. So ndowooza inspiration yatandikirawo then nemba nga mpudiza ennyimba z'ebweru ezo ennyimba bwe nakuulira mu fire brigade quarters it was a community. Omanyi okubeera mu quarter kati side emu yalimu abaana ba poliisi side endala yalimu abaana ba fire brigade. Ebiseera ebyo nga tukyali mu fire brigade tata nga akyali mu fire brigade you know kati nga bakwatagana ennaku enkulu tubeera wamu pate zibeeraawo bakuba omuziki era nze nze mu parties simanyi Christmas ezo ennaku enkulu nga baorganizinze mu kitundu nze yali omwana yali asinga okuba dance era nze gwe yali asinga okuwa ebirabo sweets obusente babinyumizanga. Mama wange ndi gwe wali watabu nnyo ng'okuba dance wali eri nga bakuwa sente biki naye ng'oli kid you know ate naye nga nemba nga mbijjula namba kitegeeza music namutandika dda. Kati serious kitegeeza tewaliwo artist like a particular no, artist apart from from here. Whenever kwa stage what is into stages whenever kwa stage yokuba nti twali mu community nga organizing ennaku enkulu ezo parties nga tukuba abaana abato mu competing nga tuzina you know wasize kwa ngamba singa kati nemba kati mu kusoma wano nemba nga tandika okuwuliza music weeru nga wenkwatagana ne brass band bino ebya poliisi byebakuba no ku airport you know nemba nga mpuliza bachakadema Sunflyers babuju bantoni nga batasofulumira ziteepu ezo. So nemba nga music mwagala natuuka mu senior 2 nensalawo nemmanya nti kakati nina okubeera muyimbi. Nensalawo mu senior 2 nemba nga kati nsoma naye nga nature music wemba subject egenda maaso mu kibiina kingasa mu music kyenjagala okubeera nga ngenda mbeerayo naye wendaba nti subject eyo tengasa mu music I don't concentrate nga ngenda mu nsiko ngenda mbeereyo mu kuyimba mu kumayiminga ennyimba z'abayimbi b'ebweru ennyimba z'abachakadema ezo nga zembeerako naye nga mba nkimanyi nti right now the lesson which is going on sikolagana nayo bulungi tejja kungasa nnyo. Omanyi sinti ensi eno tebalina kusalirawo buli kimu ebintu ebimu kwekenyini obiraba abaana abamu baforcinga okukola ebintu bye batalina kukola. That's why even they fail, they don't get jobs because bamuforcinga okusomera ekintu ekitamusuutinga ekitamujjaamu tajja kikola. Okitegedde alina ekirala ekimuvuga ate bemulaba bimuvuga so ajja kisoma naye nga sikyayagala era at the end ajja biteeka wali akole kyayagala. That's why olaba mu bayimbi sinti buli muyimbi teyasoma. Abayimbi bangi basomye abayimbi mulimu ba lawyers abasomye laws ne babireka ne badda mu music mulimu ba doctors
abasomye obusawo ne babivaako ne badda mu music mulimba social workers nga ffe nzira ndibadde ndiyo nange ndi mu community eyo nkola nakapichi bali nakapick up ntambula mu community sensitizing people and all that of which so cheap one time ze benjagala okunoonya omulimu kati era ngunoonya nengufuna nenkola so abayimbi abasinga basoma balina ebintu byasoma ne babireka. That's why abazadde balina okumanya nti omwana ono gwempeerera muweerera kukola ki anaakola ki sasula fees ng'omanyi nti omwana ono mpeera fees naye ajja kubeera kino. Abazadde abasinga baweerera omwana tebamanyi omwana asoma koosi ki tebamanyi koosi eno omwana wamaliriza osoma n'afuna mulimu ki kwegamba tebabimanyi yasasula busasi genda kusomera muddayo ddi tamanyi olina okumanya omwana asoma koosi ki wanaaba amaze okusoma afuna mulimu ki omulimu ogwo bulabika first of all omulimu bulabika ayinza osomera ne koosi nga n'omulimu tegulabika kinga okuteeka munauganda osome ebya pilot si nyingi kati olina omumanya nti omwana asomera ki osegedde kati nze tebansalirawo nti omuzadde yansalirawo nti kola kino nze nali nkimanya first of all ebya fees byali bitutawanya nga ndaba ebya fees bintawanya ngenda neeyongera okusoma fees tata yava ku mulimu takyakola sente tezirabika bulungi okitegeera ate nange ebyokusoma nkyabinenga naye omanyi nina okubranchinga kazende wange musaving abe nga takya okitegeede ne basisita bange abantu bonna bakwa sente zakusonderera step sister yongerezaako simanyi ate noone ngamba nno kambeere mugezi kankoze talent era nze namala okusoma my course my diploma nembeeyanza negaba nemwebale naye from here from this step nze kati kandabe nze I have my own vibe kaneyi era nembeerawo katonda netupanga nemikwano gyange awo olu netugenda Tanzania from there I started deciding for myself when I managed my course that was 2003 2004 nendyoka ngende Tanzania nembeera Tanzania for 4 years ogenze somo ogenze kuba nali ngenze kubya music era nagenda nemikwano gyange bali mu Spana bali mu Rashid J netugenda TZ era tugeze kweyiya nga omanyi twagala kufuna music ebiseera nga bongo music etandise okuba wano bongo music ekuba music okuba Tanzania ba Mr Nice awo music nga kuba Tanzania nga hip hop oyo bongo flavor bayita nga bongo flavor nga studio zawo tezirabika studio ntono za bei ndoga omanyi tufune engeri gye tweyiyamu efuna mukwana gwa fomu Mr Isaac inaku zinalina bwere natuwa sente natupangira awo biki byonna byonna fena tugenda TZ era netuukayo nayo kweyogenda mu studios biki era ze TZ zabayimbi TZ bamanyi kwazi natuuka TZ nebogenda mu studio bamitinga nenfuka MC Tanzania mu club Bilkanas the biggest club there nga nze MC nezo nembera MC Tanzania you know after that nenkola enyimba ate paka nenkoma wano 2008 When I come to 2008, nesoka nesikakana mwenye let me first study. But before I came back, when I did TZ, na yetu te music wangu East Africa Radio, East Africa Radio. Nesanga yo DJ Bush Baby. Bush mukama wangu. Nesanga yo DJ Bush Baby nangamba. You have good music. Next time, bana TZ basa mukuba bulungi. Naye Uganda, okole music kufeno ne Steve Jean. Demo kolechi ompereze one TZ nzija kola nja playing the music ngamba okay so netubeera okatono luli nenkoma we Uganda era DJ Bush Baby yandi tukudda wa yangamba zoko de Uganda o recording ile Steve Jean otubereze music so nenchiroza ko nenjoka ne mkwano gwange omuspana netwogera ne noli yatuyamba ko yali manager of by that time Mr Isaac nakuzali ewe Isaac omugamba ndi Bush ngamba ndio wakati program naenda kamba okay kale mukomeo ne tukomao nate shows yare shows embarara Isaac that's why ngafe tuchina upcoming video TZ video nateka show embarara eyo mwalimu ba bebe cool ba DJ Michael awo namanya ne biba kabako already ngaline ne gundi oyo already ngaline DJ Michael kabako chigoyogerako yenyine bwe manyi ati kabako for Roden why Roden actually bisebe nga bamuita Roden why so mwalimu ba Bella you know yali tujja mugenda mukabakenda nasokao natutekera shows awo Mr Isaac ba show you know so
nentandika ate from there okutandika okumanya kati okukola music kati okukola kati music we Uganda emanya kati ndi market ye Uganda kati kantandike okulaba kati kyokola twakakoma waawo mwakakomawo Kampala ogisoma Uganda soma market awo ngenda mbeera kwate nga nzira ntebe nga mbeera kwate ku Lido awo Lido beera ne ba Michael nga ninga MC era ba Michael nga tebabulayo bonna nga bakyali bange bonna awo you know atembera ku Lido awo you know nga MC nga wenkola music wange mpola mpola era ngende wa Steve Jean ku Fenoni nendi coding akayimba ninkawereza ne Bush Baby eyo ne bakakuba ne tukola ne video you know so bwenti we natandika kati nze abayimbi benajja nabo siso akumanya actually ntinze najja nono kuba buli omu ajja lulwe simanyi how they gauge it nti Kenzo yasooka okujja Kenzo bahitinga ne bamiki wine awo ne bakubaawo ne baziizi Azioni bajjamaalo abo nabona nze bansooka waawo Jamali yakusooka bona bona nze bansooka waawo kati nze we nakuba omuntu yaddako yali Bafana okay nze kasana kuba nakuba hit yawo Bafana naddako Bafana wani omulala naddako awo hit endala yeah ne bajjira my music buli omu alina time ye wajjirawo naye najjawo which is good energy ono wakujjawo energy nze engeri gye nali nti zinalinda banyuze kale nalinda banyo shows ebweru nga ndaba nnyo shows ebweru nga ndi exposed nalina mikono gyange nga bampereza bu CD nga buliko shows performances so nalinda ba show kati nga mmanyi okay kati show omuntu okola boti ebintu bweru era bayimbi bangi balina kubanga balaba ebintu bingi andi kati kisinzira style gyokola kati waliwo style gyokola era ng'olina okulaba abayimbi bakadongo kamu oba babandi nga balina okuinspiring kisinzira bayimbi kya kuinspiring sinti buli general music oba buli performance olina okubuuka oba olina okuzina nnyo waliwo ennyimba ez'okupafaya nga oli slow okusinzira vibe nga weeri waliwo ennyimba ez'okupafaya nga ozina okuba dance okusinzira ku beat weeri ne flow yo y'ebigambo so generally nze my vibe esinzira ku beat n'engeri gye nchatingamu ku beat that's how the vibe I feel what I do okusinzira ku beat n'engeri gye nnyimbyemu ku beat actually when nava Tanzania my first hit yali mikono waggulu that was 2009 okay 2009 awe wakyo 2009 kama 2010 nawe nakola mikono waggulu alamalo okukola mikono waggulu netukuba uzipati animal netukuba my miss tutamala okukuba my miss awo netukuba don't break my heart private number ekimuli kya Rosa remix enyimba weziri awo nyingi lwimba ki olwasinga okutuuka mwezo projects zonna z'olaba enyimba zino buli abantu balina engeri gye baagalamu ennyimba okusinzira ku areas ze babeeramu my miss yo yakuba Uganda yonna nekuba ne Nigeria nekuba nekwanagenda ne Germany eyo ngenda mu club nga bazirina yali ku my miss Amsterdam eyo Sweden nga bakuba my miss ku TV nali Germany ngule bakuba don't break my heart video ku Amsterdam yes TV waje bagita njera bi ne bagikuba ngamba nage ba video bagifuna bati nene buzanyo ebintu bingi you know so enyimba zino zihitinga kusinzira ndoza ku style kwa enyimba kusinzira ku demand y'abantu bayizo ko right now my imba zenyizo kwanga na vibe yange nze bien feelinga nze binebi enyimba ezisinga nyimba kusinzira ku bantu kibagala naye nange nine enyimba zange zenkuba style ezange nze nganze kati nga style zinasoka ne style freestyle is the way I live my lifestyle I'm Rofento Batman style zo bezitezwe ezezili crazy kali na style ono mwana kata ono mwanga kata ono mwana kata boom lugazemeza kata go bagata eza kameza kata amafaranga kata atakufa ko mute ono mwana kata era style ezo ngomiyo nazo nze najjo kubada nze nalina okubeera like urban artist nyo naye nenda ba proud yeno ngo ino gibalansinga ino teka urban no teka mu ne local yes abamu tebali versatile abatasobola kukyuka nga kyekyo kyamanyi nga tasobola kukyuka naye oba osobola okukyuka so kuba hip hop like no kyuka muno kuba mu kuraga no kuba mu ku style eri local kwa kati olaba kati nze nakuba ezo
kati ulaba style inakuba ku intro inakuba mu Don't Break My Heart kali omuntu right now nze muntu yenawo umpulira nga nkubye style empya eba si mpya nze style navana zodda wera intro eno. Excuse me, girl. You look so pretty on this party with your dancehall style, like you play sport karate. Don't be yati like a girl named Fatty. I won't let she freaky. What's it? Woman, introduction here. Don't break my heart. Woman, I love you, please don't break my heart. Woman, I love you, please don't break my heart. Woman, I love you, please don't break my heart. Cause you will make me cry. Lady intro ya you. Excuse me, girl. You look so pretty on this party with your dancehall style, like you play sport karate. Don't be yati like a girl named Fatty. That is style. Right now, the so cute and kuba style na jinjagala. What the style about baby ngabaga. So baka yima kaba baby so kuba age yo. Baby wakuba. Bonna ne ba hip hop. Ate kati ba hip hop bana basinga. Tebana kuba na hip hop bulungi. Okakasa? Eh. Bakuba mu bidongo donge bitategerekeka. Bayino kuba hip hop oli mutufu. Okoleka ate. Kati balindeko no mwana gata nze ngenda kubatira ngenda batira kono mwana gata. Ono wanga gata. Prank. Mbazo ngembale ndi hip hop. Bawoti baliremu ku bintu ebipya abamu balemere kuzidi hip hop ezedda abamba kuba hip hop bazikuba naye nga sijja gamba nti tebamanyi kuba naye balina waliwo beat eza hip hop nabo bagenda ba upgradinga bava mu hip hop oyo ali old school ne bajja ko eriawo erimu nga dance hall ne balinamu eza prank naku zino nyingi hip hop bazikyusiza nyi so abayimba hip hop nabo balina okubanga ba upgradinga bachalemedde lwakuba nti crowd yaffe yawano ye batawanya ne bawriter bawandikira ennyimba nga babaza wano wansi ate nga olina okubanga otunula n'eri wano king wa dance buli omu amanyi abasinga buli omu wakabi ku level ye nze nga nze nyiiza ogamba nti am the king of dance era nga nina standi zange nga nze era people who believe in me, they will believe that I'm the king of dancehall. Normally, I'm the king of dancehall. Normally, so anyone can claim that title. Nechi says, what do you deliver? Or in a style, a son of the king of dancehall. What dancehall? It has a background, about origin. You check it. We're a real dancehall artist. Do you obifana obisobola obikola byo byenyini byokola ebigenda mu dancehall so so waliwo abeeyita obweyisi nga n'oluzungu tamanyi tasobola kuyimba akuba ebidongo olina okuwanga weegaginga ng'omanyi nti right now wondetera omuntu ayimba dancehall w'ettabu kale nga Biniman nondetera Shaggy najja n'atula yo Bridgin come here over yo come over here so sit down there yo wagwan yai so bitegeera akubuuza jagambe yo Bridgin's like yo brother yo come over here so sit down there tula naye omulayizo bega natabitegeera naye agamba wa dancehall era wanga omanyi these things etegedde nenge yakba mu dancehall olina kubanga you feel the vibe olina kubanga olina dancehall vibe you know so being a dancehall artist abantu just bulimu yeeyita dancehall ati ebyo ebintu abantu babyeyita okubawa the vibe and energy otegedde nze sigana muntu yenna kweyita dancehall king oba hip hop something oba title omuntu olina okweteerawo ekintu ekikuwa amaanyi something that pushes you kati nze nateekawo ekintu kibayita one soldier one army Coco Finger one soldier one army nali kimanyi nti nina okubeera nga one soldier one army kiba kimpa amaanyi even if bino ebirala byonna biganye mbamanyi nti nze wendi I have to be ku front line walina okubeerawo for yourself for your success for your everything omuntu yenna abala bonna baddako naye gwe olina okubeera nga one soldier one army ng'oli ku front line opika yes kati ekyo kweyita dancehall artist omuntu asobola okweyita king of the dancehall okumuwa energy naye abakimanyi am the king of the dancehall kiba kimuwa energy naye okupushinga ekintu koko abantu bangamba mbu Kabaka muganda wo Kabaka si muganda wange si muganda wange batugamba Kabaka muganda si muganda wange but we are friends muyimbi Kabaka omusanga wa Kabaka ku meeting for the first time na meeting anakadde okuva Tanzania yali show yali Mbarara ate nange nali fena twali tukyali ba upcoming already yali mu group ya DJ Michael gye bayitanga dancehall group
kati eyo show waliwo Kabako yavadda nga muyimbi. Kabako nze yansooka nawe actually okuyimba. Kabako Naye nze ne musooka okukola hit. So that is the difference beera mu bayimbi. That's why abayimbi abamu gye bali abayimbi abamu abakulu abatusinga n'obukulu abansinga n'obukulu naye nga tebannavaayo naye nga bayimbi balungi naye nga talina that chance oba luck okuvaayo. So okubeera mu music industry muyinza okubeerawo nga muli bangi naye time y'okuvaayo buli omu avaayo ku time enjawulo. Kabako nze yansookawo era nze namusango ledda ayimba ng'ali mu dancehall group lwakuba nze namusooka kukola hit okumanyika. Yes. Okay. Music omulaba otya kati? Music ali atya? Music right now yombi kubanga COVID-19 coronavirus eyonoonye ebintu bingi. Music nebitali music business on its hard zone. So sijagamba nti music nungi. Right now music si nungi, no performances. We are not making concerts, no shows. Amabala gonna agandi badiga promoting a music magari. So ojja kusanga music right now promotion kati eri kumwe aba online TVs ne online batono kwa right now ne mu Uganda tuna internet because nga batuzizzaako atujja kuddamu ate twenjoyinge online shows and all that. Yes, ne radios music at promotion ku TV music yekula music yekula covid yetuzza mabega katono wane mama awards zibadde zino kubeera mu Uganda, which means mama okukiriza okujja okubeera mu Uganda, which means nawo bamaze okulaba nti music industry yaffe simbi. That's why badde bakkiriza, which means sijagamba nti music yete nakula, I mean oba ekuze nnyo music egenda ekula era ejja kubanga ebikula. Yes, just wakuba nti covid yetuzza mabega naye nze nga nze on my behalf musically nga wombuuziza on my behalf even before covid enyimba zo zibadde weeziri zizannya videos zibadde weeziri awo nga zizannya just covid nejja netukola ki netuyingira mu makati nenge enyimba zo zibadde weeziri music okuba nti talwako music okuba nti talwako. First of all right now naku zino promotion ebintu byakyuka, promotion kati nyingi. Edda ffe nga tunana kuyimba wabeerangawo radios nga 2 oba 3 nga kasita oteekayo music booti kayimba kaba kalina okukuba era balina okukawuza kubanga ze avenues zokka zibakola ki zibakozesa okitegedde. Kati music najja akyuka mu ngeri nti kati promotions kati nyingi, ebintu epromotinga music kati nyingi, avenues nyingi okitegedde. Kati n'abayimbi ne babeera nti kati buli omu asobola okwepromotinga mu ngeri ye n'avaayo. Oyinza okusanga omuyimbi nga right now ahitinga na ku social media naye nga ku ground taliiwo nga yena viewership nga nyingi, olaba nga bamu viewings bangi naye nga ku ground tebamumanyi nga ate abamu viewing nga bade mayibe bantu ku ground. Abamu balina viewership nyingi naye nga akayimba bakamanyi naye nga the artist is not a star, is not known, tebamumanyi naye nga akayimba kalina viewership. Yes, very well. Nga online okuba naye nga ku ground toliiwo kakati kankubuulire ekintu kikolagana ne online ezisinga ziri sponsored. First of all you just sponsor ne bakuwa likes ne bakuwa all those things. They are not genuine fans abamu naye ku ground wano babeera genuine baba batuufu. Ebya online kuteeka mutesi sente nofuna viewership biki ebyo naye ku ground eba real. Kati ekibuzo ky'oŋŋambye nti kulaki luli abayimbi music talwako, music wamma yalwangako esaa zino tukyamulya owabano abeerawo nnaku 2 wiiki emu nga tugoba ki ekigenda mu maaso. It's just because kati studio zeeyongedde, ennyimba nyingi, ennyimba ziri buli wamu buli right now omuntu asobola okuaccessinga ennyimba nyingi from everywhere, ennyimba ez'omu America ez'omula luli eri nga osobola ennyimba ezawano zokka nga zimubeerako naye right now osobola n'ennyimba nyingi nga obawuza akayimba kagundi kakabi gundi naye afulumiza studios first of all kati nyingi, abalikodinga bangi, TVs nyingi, ennyimba ezimu zibanya ku TV endala si zibanya ku TV endala, abayimba fuuse bangi, studios nyingi, egambo ogenda kulanga options nyingi, akayimba naye kabanga kakabi era tekajja kubeerako nnyo kuba ennyimba nyingi. Right now osobola ennyimba from Brazil, from London, from America, from where okitegedde ng'oli ku ssimu luli smartphones tezaaliwo. Right now smartphone weeri oyinza n'okumala olunaku nga tokubye kayimba ka Uganda. Yes,
oba Kenya bawa nengo ina music muitirivu ku simu so options we zili kati music right now teso akulwawo nyi because enyimba nyingi nenge enyimba zibeerawo kati it depends on you oba bakunyumidde nnyo okyagala kaddamu okaddamu nenga listen to it and know it bali abalina entono naffe tobasanga obusanzi fe tuli bayimbi bakakati so nze ndi muyimbi wa kakati nze so aganti nze ndi muyimbi wedda no nze ndi muyimbi wa kakati era nina ennyimba eziriko ezibadde zikuba paka nezikuba ne kati paka ne leero I've released the song called Zoom abayimbi kati bakamillion tunabayita batya ba frigo tunabayita olaba nabo tebannakaddiwa olaba frigo nabo bakyalina energy bakamillion babbekulu bonna bakyali heavy yoshegedde so nze nga nze kyemanyi nze nkyali muyimbi wakakati so ezo challenges eziriwo fena tugenda nazo just tulina okubeera just included meyo challenge kakati right now avenues nyingi za promotion the big three from Uganda already tukimanyi yoshegedde batandika ekintu ne bajja nakyo we have to give them the respect as the legends bona batusookawo nze nga nze bona bansookawo bawa the respect Bobby Wine, Bobby Cool, that is the ate tukola music nze nga nze sikola music kujjawo muntu ate nekira kyolina okumanya those big three bemwogerako era tebaagala kubajjako okitegedde amakubo ge bakozesa okubeerawo oba promotion and all that naffe zetukozesa okitegedde so tebasobola kukkiriza nti bebajjewo okitegedde nabo balemerawo aye nekira ffe tukola music naye ffe oluusi tukola music naye nga obeerako n'abakulwanyisa tebaagala otuuke okitegedde babakulwanyisa ogeza kukola ekyakabi bakulwanyisa enkokola kale tosobola kutuuka okitegedde naye nga abayimbi betwasangawo abo tuwa respect kolere balina gye bakijja ne bakireeta ne bakituusaawo naffe ne tupiikingiraawo so balina okubeerawo music nga wegenda mu maaso tetukola music nze sikola music kujjawo muyimbi nze nkola music omulungi for my fans nakufunamu mu ngeri nti nfuna shows nakunyumirwa okuggwamu amaanyi nga kyogambye oba tolina kuggwamu maanyi media yemba bamalamu amaanyi audience what is that teba audience ne media yenyini mulimu abamu olaba media kati kankola ekintu media nungi nnyo naye nga mu media mulimu abamu nga bo bakola kusuula busuuzi bayimbi bazze bakabi kantu katono wekati batandikira okusuula they don't care nga balina okusuula oyo simanyi biki just a small mistake ekifo ky'okucorrectinga obeerewo ng'okyasobola okukola ebirungi nakubeera wa mugaso mu community bakumalamu amaanyi olaba fe abayimbi kati nze nga nze okola ekintu ekimalamu amaanyi oba ekinsuula oba ekinzize mabega oba oziza abantu bangi mabega nze nyamba abantu bangi nnyo abamu batalina ba tribe yange tebali ba ddiini yange tebali ba not even my relative noba ng'obayambako mu ngeri nti abamu bazeeyi balema bakyala bambuto simanyi biti kati omuntu wakola ekintu kyonna ekikuza bali bonna babeera affected so media nungi nnyo etuyamba otusitula era tugyeyanza nnyo naye mulimu abamu abakolera abantu ate okukusuula abamu ne babasasula okitegedde bakusuule oyo mwana mwandiiko kino oba ogenze ku interview mubuuze kino abamu bamalina obakokinga ne bakuseeti omanyi music yafuuka business kati buli management n'omuyimbi we abamu bageza bato okulwanyisa abayimbi abalala obanga okola style ng'efaanana ya artist we obanga muli ku almost same okitegedde bakola ebintu ebirina okussa wansi olyadde okitegedde n'osanga oluusi abamu bakwatagana ne media tv zino temukuba ebintu bwebityo ne basasula abamu okukolako ebintu enyimba bazidilitinge computers byona biyitamu okitegedde enyimba ne bazijjamu nga presenter agenda ne ku tv oba ku radio nga agala dukuba nga teruliimu nga balugjamu system nga teruliimu okitegedde ebiseera ebisinga bwofuna problem ne management gyobadde okola nayo okitegedde enyimba zonna ku zi tv ku zi radio biki byona byona bijjamu ate olina otandika ate bupya
linki zona zalina azifreezinga ocheka ko bisere bisinga tulika ba manager okola emirimu kati natambuza ekintu bintu byajja wegamba specialization nga mulina okukola buli mwaka olekiki manager naye omulekera emirimu nga yino contacts na kalusi abazina kati oluusi ebintu ebibeerawo bitawanya nnyo kati media yonga media erina okukola nnyo okulaba nti esitula buli muyimbi obaki bakikola naye nga abamu basasulwa ogamba mukola kino bawandiika kino muwandiiko kino mubuuze bino ebibuuzo bibuuzabuuza amabega mu bintu ebinsiiza okumbeesaawo okukipinga mu industry okuba nti bwendi nagambye wali nti abayimbi basomye different courses nekisinzira omuntu osomye course kati nze nasoma social work otegedde social work ebintu bya social work bintu byakubeera mu bulungi n'abantu bintu byakubeera free sensitizing abantu mbeerebe mu tiimu kati ekintu kinyambye nnyo okuba nti ndi muntu w'abantu nekirala okubanga nfulumya music nze sibeerakawo nga sina music ezannya no music abeerawo ng'azannya eva ne kakati na music azannya kati otegedde even before covid nga tulinawo darling nga tulinawo go down nze Fix Famaica Kentan Floso Viper nenkola ne video actually covid yayingira nga ne video empya gyenna okutanga bbiri naye sinaba kuzita ono mwana gata ono wanga gata nagishooting ata naye sinaba kugita naye right now ngenda kuta dibaita zoom kati ebyo byonna nga bwenkugambye nti course gyosomedde nze nasoma social work kinyamba nnyo okubeera bulungi n'abantu that's why sina beef na any artist era sina artist gwendaba bubi sina muntu yena gwena that's why I live my own life nze ojja kunsanga ndi mu comfortable yange nvuga nyumirwa ba music full blast ne kakati oba mu Range Rover yange nga nvuga empira gyetolola nyumirwa obulamu okitegedde nga ndi free so ekyokubeera nti mbeera free n'abantu releasing music okubeera ne discipline togenda mu area n'obavuma bikirwa kuba manyisi ndi muyimbi obavimbirako nze sivimba neera mu area just mbeera easy mbeera myself naye oba kumanya Coco Finger yaani mbeera ku stage bwe mbeera ku stage mbeera Coco Finger naye bwe mbeera wano mu bantu mbeera Moses okitegedde ekintu ekyo kati bwe mbeera ku stage mbeera crazy nnyo eba performance kati short time business omba ngenda kukola naye mbeera mu bantu wana babulijjo mbeera wa bulijjo mbeera easy nabo mbabuuzaako mpakingawo nenyingira mu dduuka ng'omuntu wa bulijjo nembeera easy kati nebanga sina buzibu n'abantu sina artist gwenvumye sina kukola kiso kinkipinze nnyo okubeera mu industry noba nga nteekayo music at least after some time nga nteekayo okwasiririza nnyo speed anteekayo ku timing yange mpolampola naye nga music at least mbeera ne music azanya music mulimu luck oyinza okukola wekka kino kitakukolera nga tolina luck noba nga okola n'omuntu omulala oyinza okuba lucky n'okola ki nova ofuna chance ekola wekka kola ofuna chance ekola n'omuyimbi omulala omunene akusingako era kola chance wejjira wekola ki weeyita yes so kuba waliwo bagamba nti bw'okola n'omuyimbi omunene next eyinza okubula anti kalina okukola era ng'oli ready waliwo examples nyingi mu industry gundi yakola ne gundi nakola n'omuyimbi omunene n'alimu okuzaako nakamulemu okuzaako kati olina okukola nga byonna era you have to tomalaga that's why nkugambye music tokola music just because bakuba gundi akola music wala kwa labye gundi avuga motoka ya kabi nange ngenda yimba ko muyimbi oba gundi bakwa gundi muyimbi nange kambeero muyimbi wala kwa sina kyakola kamfuko muyimbi wala kuba kati na sente kamfuko muyimbi music tochikola boti oyino kubanga oli talented that's why oyino gendo kola muyimbi akayimba weke yini first of all you know kubanga we discovering omanyi nti nze already I can be a musician and that is what I want kati okufuna artist omulala kusingako okukola naye just ogatako bugasi nobanga kiso otwala somewhere gwe no pitting from there oboso okuddamu gwe no yimba kati wekango mazo chiplanning ati malo okukola nono ngenda kukola kino oba ngenda kuddamu mfune omulala ato omunene era gwe mba nkola you have to be organizing omazo bipanga just ofuna say no salabo akankole no muyimbi wati wekigana ate n'otuula nga tolina kyakuzaako olina okumanya nti after this step kyeddako after that one step n'obyorganizinga actually ku bintu ebimu ebadde byantawanyako mabegakaawo nasooka nenfuna problem ne management kale nafuna problem ne management nenfuna shows ebweru
nengenda ebweru wagenda mu nsi ki nengenda Germany nengenda London nengenda zi Sweden eyo nenkola projects nakola videos actually zali videos nya nakola video 2 London nenkola video 2 Amsterdam nenkola video emu nga nkomyewo 1 zali videos 5 eyo najikola ne Jordan Hall ezo video zonna tezafuluma problem yali nti yali problem ya management awo kati nga manager ate gwe nali nina gwe nagenda naye ale nasala okukola ki okusigala ebulaaya okitegedde so ale nasigala nga nalina okwesetinga biki nze nenkomawo kati video ziri nezintawanyo okulinkinga ne bali okuzifuna mbadde ngamba nti we yasigalayo kubakwasaganya nga naye bweyesetoliyo yasigalayo naye kulaba nti afuna obutuuze abeera asettinga ebintu so naye yali bize nga alina byakwasaganya okutereeza embeera badushootinga videos nnya national videos 2 London video emu nagishootinga n'omuwala gwe bayita Angelina owe London video endala yali nze n'abayimbi ba Nigeria omuwa Malawi video yokusatu yali I'm drinking ya fuluma era wogiraba nagishootingira bwe nagishootingira Amsterdam nashootingira Amsterdam ezo video 3 eyokuna yali video ya wakayimba kena ke bayita Luso tukiwia bakapololeke okeri wafumere bukamanyi so akono kunayinga pose so ezo video zafuluma nafumirako video emu ya I'm drinking so videos nyate zafuluma problem yali ku management awo kwasaganya bana abantu atenga ndi busy ndi kuzishow zange ngenda kukina so ezo nezivaawo after that nentandika kati ne woman nengenda ku Swans Avenue nenkola kayimba ke bayita woman ne Big Nash kayimba kwa bayita woman video nenjikola ne Ziga ate nentandika from there dancehall music right now we're going to dancehall music ye music wali abartists bona bali mu recordinga bafulumya not dancehall ka music ye nabayimbi je bali mu recordinga tebebase nze nange sebase nenyimba video ezode zirinya nakafulumya kemu eya Zoom era bawagizi bonna bagende ku YouTube channel yange eri Coco Finger official Coco Finger small letters nga just zeyongereyo bweyongezi to yako space Coco Finger official YouTube ojafuna music yeno okijali then ogenda ku Facebook Coco Finger nga Coco capital letters COCO Finger small letters oja kunfuna then ku Instagram Coco Finger capital letters zonna Coco wa mwana ayagala okuyingira endongo muwoyo kwadinga izi mwana ali mu abana bagala okuyingira yes abana bayingira music industry abagala okuyimba advice jemba wa first of all discover yourself tokola music bakuba gundi musician omulabi ba akola kino akunyumidde asibye enviri omulaba anyumye noga ngenda fuka muyimbi just don't just bump into things like that. First discover yourself omanye nti am I talented? Do I have this talent? Can I sing? Can I play football? Can I play netball? Can I play basketball? Talent yona joina. Can I dance? Can I sing? Kati womanya. That's when you start implementing. Okay. Kati umala ku implementing echo. You have to be disciplined. Respect because you need these people. Abantu bonna bola you need them massa. So you know kuba ne empisa. Tovimba mu bantu bakoge oli muyi tona makola hiti ne olede ekyalo kyonna kivulugo bavuma abantu oli wakabinyo ate tona kona hiti. You know kuba ne respect people. You have to be disciplined. Oboso wodo kusoma asoka wa music maso wano music atigitulaga music yetaka mu kubitabo nze right now nine emirembe kwa right now ne tugamba tukubazi hip hop nja kuba ngamba nkuberaga nja kuba ogandi music akyuse bagala kadongo kamu era nja kakoba nagamera nayigira ku nayigira mu ngalabi n'engoma nganda kati bino kati kube music byonna bera mbikuba kati olina kubanga omanyimu ku luzungu business kati ogenda kuyimbira abantu abali mixed abantu basomye abantu bagijja kushonga basomye abamu toloza nti abantu bonna be Masaka abesimanyi wayo bonna abantu basomye mu yalo yonna bamanyi muko ebintu bikyuse obosobola okusoma
teka mu discipline vera muyonjo you know tonywa nyonja gasi sigala mwenge actually tobinywe ebyo soka wekuume wetereze wekuume wefeeko beranga weyagala you know be clean kwa music era abantu nga oli sober you know okubanga you yourself okay. Ding. So where you dance and pose like a slay queen, full of style and fashion like a slay king. You top the chart, you the top ranking. Hey, mad zoom. Bajagalan kula be I zoom. Hey, baby, I really love you. Can you feel it? Can you see that? Can you see it from my eyes and believe that? Hey, but the truth can be seen from my face and the body language can clearly reveal that. You man, you pray from your head up to your feet. You're fresh and clean and physically fit. You rule the whole place and rule the whole street. Selector, pull up the vibe and repeat. Zing ding. Coco fingers and madness and badness. Keep it hot. Zing ding.